Ndi wasanyu nyo msumba. Ndi wasanyu ndoza kanyimirire ko pastor. Mbade nsaba nyimirire nawe muganda wange. Guno gwe mulundi gwange ogusoso okujja mu church eno. Era gwe mulundi gwange ogusose ogenda mu kanisa eno mwaka guno. Ate omwaka oguwedde gwonna asagendako mu church. Gulina agendayo mu church omulundi gwange. Gena mas ngatula wa waguru eri muntere nga malasa anti otulastwa belanga tutone ebisele ebi naye kati nga tubikako najja na atula na atunula nayo bayaganyulwa musibanyi yafuna Bobi tunyenyere cha kusabisanga Barbi ye mweronda mtia oyo yanzi jamu kanisa sirimba aha tunyonyole kati nze nali mukwaya nga I know kujja ntwaleko ku lunch naye nga mugamba nze nsaba from 8 to 2 mhm kubandi mukwaya kati nga jana atula services zonna waguleri nanyinda Mchala wange asoka nayemba nange nabivako nandeka basebo nebanyabo obulamu bwange bubadde public pastor obulamu bwange bade obumanyi ngobusomako maulire nabi musajja mala lunyo nyo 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 nsonga lwaki bampita mubanda wa kabaka kuba nali mubanda era